Yes, tuba tukomye omuzeeyi nga tewagenze kuziika Anko Katolo Bwama. I have explained it many times. Mu Baganda okuziika gwabanga mukolo ogugatta abantu. Era bakugamba ne bwabanga omuntu afudde nga tomwagala tolima mu lujja olimira ku mabega walujja. Naye bano abavubuka baba boggule bakole bawamba omukolo. Balowooza nti bwogenda ku mikolo gya kabaka onoonya bululu. Emikolo gifuuse gya prestige. Ate bakola kuziika balowooza oba okimye bululu. Bw'oba ozze kamera zikulabe. Kati kyekyaganya okuziika. Many forums where I talk. Seetaaga genda gwalabeko mu mikolo gy'enaalemu. Sikulaba nko mu mikolo gy'enaalemu. Balikololo bali luddawa anti bajja kuŋŋamba anoonya Museveni kati obwavu bumutta. Benza n'okukwata ebitogi. Bwe bakulaba ku mikolo gy'enaalemu balowooza onoonya pulezidenti. Kati ne mu kuziika. Mu kuziika ennaku zino abantu balowooza nti oba okimye kamera. Mbu kamera zikulabe. Kale gwe kyekyaganya okgendayo. I know the psychology of these people. I know the psychology. Who is going to control the microphone? Ani agenda okukola. Ugananga ompoganira. Ngamumpoganira koji. Ndi musezi nti njagala kulamu omulambo omuguta. Ndabye bebe kulu bamuwoganira ng'ayogera. Asirika. Fetwagala Bob Wine. Kinkubuulira gwe totegeera composition. Gundi akimanyi. You don't talk. Kusasira akimanyi kiye bamugoba gye bamukuba obucupa. So gwe togenda gye banagoba. Yatugamba nti n'embwa emanyi gye batajagala. Do you see me hekot? Wama kituufu nnyo. Embwa emanyi gye batajagala. Kyeyinza linnyayo. You cannot have a function in the state house and you see me. Sigendayo. Era muhozo olwamala okwogera mu state house I moved out. Anna lingezeyo ddi. Because you can decide your own visitors, but you cannot decide the people you find at your function. Kumaziika buli omu omusangayo. Kati oyinza n'okusangayo b'otayagala. Ate ng'olina obbabuuza. Kati atagendeddeeyo ddala osinga. Omwana wa Nadduli. Nadduli yali azisheeke waffe. Munkuba amayinja olwa Nadduli omwana wa Nadduli. Buzaali ki obunkubi. Wagenda nti Katolo Bwama tomulabangako ng'akukyalidde nga mulwadde. No, tubadde tusinkana wansereko ntubuuzaganya. Badde musinkana Honorable Nsereko. So therefore, nze siri mususi wa menvu. Tuli wamu obeerawo. I don't go where I'm not invited. Ane bwompita mmala kumanya ne kadi ngisoma. Kati kuziika muzeeyi bayita abantu kuziika bagenda. Gwe totegeera ti Bobi Wine mweya gundi gwe Baby Cool bano si beenaalemu. Ba-DP. Ane DP abadde agivuma. Ne Bobi Wine abadde amuvuma. Naye ku mabugo aba-organizers amabugo abadde balina okugatwala. Kikireese ba Bobi Wine. Kakati nze omusajja alina akazindala aka buli lunaku. Lunaku oyogera. Teweetaaga kamera za kuziika. When I go, I tell people, even me I want to listen to others. Njagala nnyo genda ku mukolo nsirike nga soogedde. Kakati nze ababeeyi si babeera. Naye kolera omukolo ewaffe ewaka nti otuvume mbooka etokote. Gwe jangu ewaka otuvumirewo. Temuziika temukola gye tetuziika naawe tojja. Naye tetuvumira waka waffe. Mbooka etokota. Mukuziika kwewaffe. Byebaga nti toziika. Ani avumirawo abantu. Mukulu wange taata wo sali tagalanga nyumba. Nga mama waffe afudde. Toziika tokola. Gwe Kampala walekayo omulimu ekigwo ogwakuleeta mu kyalo. Tolina mulimu Kampala. Siziika nkole ki? Omanya amafuta genteka mu motoka yange. Ogenda okuziika. Biwogganire ewaffe bembooka abatamika. So ogambye nti toziise Anko Katolo Bwama because one gwe naturally se ebyokuziika si bintu byo nga tomanyi muntu bajja kuwoganira ng'oyogera bakuswaze kapenjala ne bweba egiruma terya message etettidde empologoma tesobola kulya ekisolo nga temaze kikanga kudduka ye testing yaayo ogenda mu audience z'omanyi nga naanakuwa akazindaalo omumanyi taata Waisima ate Waisima waziika era buli omu yeewuunya nakugaa nti taata Waisima tumanyiganye teyayogedde ku mukolo gwa era bwe twabadde n'omukolo ewaka taata Waisima yabaddeyo n'ayogera ekitegeeza ggwe ne mutabuliki mwemanyi kugambe nafiirwa mukoddomi wange nga ngende Germany okusoma mu 1990
yafa kiro nga nkeera ku makya kitawe wa Isima yafuga omulambo ku bwereere kasajja oyo gwolaba taata wa Isima kasajja era mutabuliki yennyini awo we yazimba ennyumba ye waliwo omusawo omuganda nga wamaanyi nga bamuyita nkali netuga tajja kuzimbawo omutabuliki yazimbawo nkali nayo linnya era wano time ennyumba y'akasajja nga yesinga obulungi ku kyala amategula ago gaali mapya nnyo nga tewali agamanyi awe yazimba waliwo omusawo muganda kakati ankatolubwa basonze miliyoni 3 naye kyamuyamba ki ate mwekamba buulire sente z'amabugo tezigulwamu kintu ozigabula bantu sente z'amabugo tosobola zisuubuza tosobola zikolamu kintu era ffe twalina mukwano gwaffe mitwalo nkaaga twali naye mu butonda nga ye chairman mitwalo nkaaga mutabani we Kasome yatta abaana be n'abatematema era yali agala kutta mitwalo nkaaga namugaga ojja kwetta wekka nga tonnanzita mitwalo nkaaga yali musajja munyoro former policeman yasooka oggula emmotoka nga bagiyita mugongo gwambwa kujja mu taxi akati mitwalo nkaaga yafuna amabugo mangi bawutoda baali bakyaliwo n'agula kamunyezi zonna zaago amabugo tegagulwamu kintu amabugo tegagulwamu kintu amabugo gagula bantu sente bagalya buli